Ai. Sawa gazigenzi. Mama. Owa. Haribu. Mama mukuske. Kuita tukitaba. Wendi. Uolichi. Atopita ngaduse. Kuita mama mukuske kuita tukitaba. Wendi kali ate katitichenyo. Mbade ndina nange byemmaliza. Mbade ncha nakafuna akadendye kugundu. Kumunwe gwange nabadde nguteresa. Kati sawa ziri mbekaze. Sawa ati. Abode bugenza ate kiki. Sitegeya. Tuwali kigenda mu maaso tutudde mutuzi wa mtutu. Kigenda mu maaso kitya. Mumugenyo mulese bali eri bweru. Tuwanyi badishi. Tetugenda kulya kyembuuza. Mugenyi kati obuuza kati nufa bawaka kale. Nino omugenyi. Omugenyi yakyadde ya okitege ate omumanyi. Olinga gamba tumumanyi. Niyo omugenyi nabeera wabweru ali n'abaana bazanya, alizanya n'abaana. Gwe olyawo, Waki nesa mwenda, lwaki tujjula mmere? Mmere ki? Saaguze mmere. Tongana tonafumba. Ye omugenyi oyo gw'okuliriza omuyita otya? Kati anti olyo tandise ebintu byo. Nze munnange anti bwe ntandika ng'ogamba ate omwana oyo atandika, ate omukazi oyo ayomba nnyo, onootera nakiteeka ku baana bange. Mama mukusike genda mpola ebintu bino. Teka gwe n'ennongoosa engalo. Gino jule mmere omugenyi. Sisobola kusirina na mmere gye nafumbye mukwano, omulwe gw'onsanze ndi olabika gw'oliko gw'oyogerera gwe gukulumye nnyo kutuuka ku bwongo. Mbadde naguterese kuva ku makya. Omugenyi gw'okungiriza maama nakyalawo. Ndowooza otidde ku kinga. Mama Moses tomumanyi. Mama Moses mumanyi omuyita otya? Ani kati kino kyomala kwenjonyolako. Tugenda kimanyi nti ye yasooka mu maka gano. Kale. Moses si yamuzaala. Yamuzaala. Si yazaala mukusike golo kubaana ku erinnya lya mukusike. Mukusike si wa Moses si wa Mama Moses. Ate kati olabye empakanye? Kati Mama Moses wajja kulaba ku baana be ate asiiba enjala. Ndowooza munnange bwe ekibi abantu maama yatubuuliriranga nnyo n'atugamba sirikako. Ne munnange bw'osirika ofuukira ddala ekisiimula buli muntu n'ajja n'akunyako n'akwesiimuulirako n'agenda. Oyo mukyala wo gw'okuliriza yagedde wano. Yanoba yagenda. Ebyo by'olimu mbu simanya yanoba simanya yagenda talina bye yagenda. Era n'empasa ggwe. Asiiba wano tavaawo. Omwana we kaalwaddeko yenna akunkunira wano tavaawo. Omwana alwalako wiiki emu omulabirawo yenna ng'ayebaayeba ng'oyinza ogamba omwana oba yafudde nnyo okitegeera naye kyenjagala okubuuza omukazi ono ye ani amugamba nti omwana we alwadde gwe omukazi n'azungira mu makaani nga tavaamu kiki ennyo yesi yanoba yagenda naye yalekawo abaana kati ye waddemba okujja waayagadde n'alaba ku baana be n'agenda naye kati munnange naye kati otandise musiibya njala naye okimanyi ensonyi ozitadde ku billboard otandise musiibya njala akajanja okatadde ku billboard kali kati konna okatimbye abantu bonna bamanye nakufumbirwa omanyidde okunakunya oli eri ku kasozi waggulu weewanise omukyalo oyo nyabiki omukyalo oyo simanya Mama Moses wo buli lunaku tava wano wiiki emu kwemu ngadda wano ngajja mufumbira kyayi mufumbira ekyenkya naye kaakati olwaleero kyayi gwe yannyedde akeera wano oyinza ogamba tumukubira simu kutuuka ku saa 12 n'akeera namuwadde kyayi kati emmere agirinde ndowooza ekimuganya okusimbula ennyumba temuba kkubo buli mugenyi ajja ate kirala emmere nagiguze weeri kati wandibadde wasukali musuuliremu eminwe sisobola namuwadde kyayi lwaki tasimbula n'agenda wano azikulaba baana be anti olaba ate nno munnange musajja gwe nze ndeka ne azikulaba ku baana be akakajanja k'ositudde kwegamba nze ondabira ddala nga kifaananyi Mama Moses ye mukazi kwegamba bwe nsirika si kyenjogedde tuula lwaki nnyimuka n'oyimuka mbadde saagala kuyimuka obwedda kyova olaba nsirise nga nkuwadde eddembe ly'ommanyiire okuneekune okitegeera kati omukazi oyo yazze tajja lumu tajja ebiri omwezi ayinza okwetala wano emirundi ng'etaano sebo nange nafumbirwa amaka ngaagala bw'abaako awulira ayagala nnyo abaana be lwaki tajja n'afumba namufumbidde ekyenkya taata kikulumye nnyo mukwano olabika kati owulira ofa okwegamba ondabye walema ndi omunwe sisobola kusirika ne bw'aba awulira era awulira ebyo byayagala ayagala tuyombe kati gwe
akuloga omutwe guno temulimu yadde ati kale nzamwagala bakambe kwati mwagala wabati omwagala lwaki omulwanira nti tannalya mmere teyalidde kyenca wano waalya buli lunaku nalya ekyenca ekyemisana n'ekyeggulo uwe lwaki omumanyire okutuuka ku obwenkanidda lwaki omumanyire sisobola kumuwa gyendyako lwaki omumanyira musajja gwe oyo mukazi bw'aba ayagala amaka lwaki tajja n'agafumbamu lwaki omumanyire obwenkanidda zikulaba ku baana be kati aze kulaba ku baana be buli lunaku najja nga yenna aweekeera afa gende bwa mukazi wo kati kyoyagala genda kati okola ki genda ndeka